Atumatunga jeno yoweri chibwavura Museveni okuita mu speaker Anita Among ngagezako okwagala okumenya empaji ez'omukulu Bobi Wine Kyagulanyi. Empaji zino nga mulimu eya JoelSsenyonyi n'omukulu amanyiddwa nga Zaake’StyleLeaks olukwe atumatu olw'okuteeka embeera ku mukulu Zaake’StyleLeaks omukulu JoelSsenyonyi lweyongedde okulukibwa oluvannyuma ate olw'okuvaayo ne bamuteekako pressure nga bw'atannafulumya ripoti bwe yavaayo n'ayogera oba n'aleeta bwino omukambwe ku byali bigenda maaso ku Uganda Airlines era nga bwe yalabisa omukyala Bamuturaki. Ate mwatu abakulu bavaayo ne bagamba akole ripoti naye ng'ate mwatu mpaka kati ripoti eyo tekolebwanga. Naye ebizuuse bibino ku PROJOURN Media nagamba Sheikh amanyiddwa nga Sheikh Mukisa Karim yewayo kubanga kulombera edua zona zoba wetaga ate mwatunga oina ebizibu ate mwatunga oina ebiganye omukulu Sheko yagenda kuyamba amajini agakusumbuwa Sheko yaje kuyamba bano ba Sheki badala era mwatugezako omukontaktinga kweye namba aje kubanga ate mwatu akuyamba osobola kubanga osuka ebizibu ebyo. Jordan Kata Uganda Kenya Abdabi yona jumusinzi datu wagamba moli big nyo okubanga kumukutu kwe moli. Yes mwatu ate olukwe ate olw'okuteeka embeera olwa Parliament okuteeka embeera ku JoelSsenyonyi nga bwe bakola omukulu amanyiddwa nga Zaake’StyleLeaks ne bamujja ku bwa komishona ate kyaddaaki okuyita mu speaker Anita Among basajja be omuli Daudi Kabanda ow'e Kasambya oba MP w'e Kasambya eyavuddeyo ate n'ateeka embeera ey'okwakyuzinga omukulu chairman owa Committee on Commissions, Statutory Authority and State Enterprise obakayite akachiko akakosase olw'okulwawo matu okuwa report ku Uganda Airlines oluvannyuma lw'okubanga waliwo bingi ebyafuluma bwino gwe yazula eyali agenda maso ku Uganda Airlines bwe twazuulira n'omukyalo oyo Bamuturaki nti tayina mpapula ate ne tumuzuula nti omusala afuna obukadde 98 plus naye ng'ate mwatu ekifo ekyo twagenda okizuula ng'ate baateekawo muteeke bingi Joel bye yazuula naye ng'ate bino ebintu biba official bw'olina okukola ripooti. Ripooti eyo n'agikola mu gikola n'agiwa speaker. Jukira layini yemu bano bonna bebamu n'agiwa speaker ajistadinge asobola kubanga ajifulumya buto naye mpaka kati speaker ajiteka erija somo twe ku kitanda kye teyatawana ate jitunulamu chovola banti mpaka kati report yote fulumanga kati bo aba NRM batandise olukwe olw'okuteeka embeera ku JoelSsenyonyi mbu yagana ofulumya report ate mwatu ekika kasanti byonna byanonyereza byali bifu endozo ulira abasajja bano ne JoelSsenyonyi mu kakamu bwe yavudde na gamba ngaddamu omukulu Kabanda amugambye houseboy wa gundi ingageza ko muita houseboy wa speaker nti lwaki togenda noyoza ebintu why don't you go and wash the dishes so mumbere yo so JoelSsenyonyi bano bo abesobolera bagezaako okupininga omuntu omufrustrating ekyo kyabakola olubatere bamulabise naye nga bana basajja bannopo bajja bamazeeko buli kye bakola ate mwatu bakitegeera tuwendowoozayo wano ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.